Kanabawo budde nino kwata eswala. Just tuwe dakika mbili saa kabaka. Embera ya principal yetu. Embera tukyagisabira kubanga balina fragments balina omujjamu. Balina fragments balina omujjamu ezamuyingidde. So tukyali kweyembeera abasawo bakyakola ogwabo. Yo mukulu yazze ekengulu. Ayogera like mtuka yomogera wa mutali. Akyali down. Tuyanza kimalaza. Nina so. Embeera mwapa munda. Embeera eri etya. Kulembeza ali ate sawe. Omukulembeze ajja kuba bulungi. Kizaamu amaanyi abasawo bonna bali mu kukola ekisoboka kyonna okulaba nga ali mu mbeera nnungi ate naye ng'omuntu mugumu mumumanyi. So tweyongere omusabira n'okusabira eggwanga lyaffe. Mwogeddeko naye mwe abayingidde twogedde kikyabagambye first lady waali nnyo ku mutto amulabirira. Atugaba bagambye obugambo ky'obuyinza okugumya abantu nti kyali era ali mu mbeera ennungi. Abantu bagumire ddala, abantu abasawo bamanye nti ffe abagenzeeyo tulabye embeera eriwo, abasawo bali mukolako ne pulezidenti waffe naye mugumu for us. So netukoma okubeera nga tumuteera mu ssaala ne buli kimu kijja ttambula bulungi. Batugambye balimu bagenda kumuoperatinga tulowooze bamukozeeko oba tebanaba? Bamukozeeko. Ugamba otya? Embeera si nnungi. Embeera ya maziga wabula tugumya ku tukaba bukaali. Twasize ebintu awo gyetulidde twasize mu maziga mwennyini. Oba embeera eriwo eri mu ggwanga lya Uganda. Akuddwaliro otuusewo sawa mukama. Nakatuuka nakatuuka kusaawa zino kati saawa zino kati. Naye baŋŋanya okuyingira omukulu bakyamukolako. Bampamu essaawa emu nindeko ate ngende mulala. Mawulire gakusanzeewa? Mawulire gansanze nina gye nabadde nva okulima mu nnimiro nga nti ate bamukujja masasi. Ntuula wansi saze mukutambula nembeera dakiika nga 3 mankyali awo paka linakubidde bano banganja bamukubye katiya gaasi ali kusambya. Baŋŋamba nti naye bayiyeyo amagi tebiddendayo tubadde bwesibye amakyankidde konze ekijja kikole ki kijje kagwake ketonye tekugenda okumulaba eyanziza awo yosanga abamagye baiseko biki paka wano naye nga nze ng'omukyendowooza ebintu bino birimu fitina kyonzira ku busiru wange era kubeera busiru wange wabaddewo omuguwa wakati w'ekivulu kya Mikuwaini n'ekya Gulavity. Gulavity rero tebiga bino nga ntuwulira yagamba Mikuwaini tajja kufuna bantu. Kati embeera eriwo yandiba nga kabadde kakwate kusanyaza kivulu kya Mikuwaini alina eggenda alina kukuba hiitize nga mukulu we ali kuyinja. Eyo ndowooza yange ng'omuntu omusiru njogeza mu busiru mbutamanya kati gobwetwala nze njogera ng'omusiru saawa eno embeera ebadde wakati wa Gulavity ne Mikuwaini. Gulavity yagamba Mikuwaini tajja kufuna bantu ate nga ne Chameleone yagamba Chameleone tajja kukubakyo enkuba nesuula stage ya Chameleone era yazzemu n'akyogera Mikuwaini tajja kufuna bantu. Kati Mikuwaini ayinza butakuba sooze nga mukulu we alidwaliro kirimu ebyobufuzi ekyo nkyogeza ansibe. Mulimu ebyobufuzi byakusanya buli kyoli
ekikolero ekyakoleddwa ku president okyogerako ki? Ekikolwa ekyo si kipya, waliwo ekintu ekipya, ekyo si kipya. Arua yaliyo myake si kipya, balwawo nobikola. Obugambo bwoyina eri security ne gavumenti wano mu Uganda, omuganda omutuufu kati ng'ali mu ttaka, bw'oba oli muganda kati ojja kubeera ng'ofudde, tewakyali akukuuma, tewakyali akweguye, tewakyali akufaako, bakola bonna kyebaagala. Kati n'olwekyo omuganda omutuufu ajaba ng'afudde, kati bw'oba olina kyokola kikola ofe. Kiba kikunyira Uganda weetuuse kati kambula kano bwe bakubidde omusajja emisana bandibiseeko omulingo onaalya ensugga nga zirimu bbi, obikka ku bbi n'olya ensugga, ye bandibadde babikkako ne bagamba omusajja ono abikuba ekiro naye bakikubye emisana. Naye kati gwe kakati gwe gwe batamanyi bagenda kukola ki? Bajjako gyemuli bakuteeka ebigere bakoye nti bakuleetera kati omuganda omutuufu yenna ateekwa kufa. Bannayuganda mujje tuveeyo, buli muntu alina kyayina, oba olina kati amayembe kati sawa yakubaloga, yakugyawo mayembe biteega lubaale yenna tumusindike. obugambo eri bafuuti soja abali eyo beeraliikidde nga tanaakola ku mukulembeze waabwe. Abafuuti soja befanye tukimanyi nti ebyokufa n'okulama asoba nga oli mu struggle. ya olina okufa tukuziike oba nange banziike, abalala okufuna eddembe. ya tugenda kufa naye ngaomuganda omutuufu wakufa mu ttaka.